Gavumenti ya United Arab Emirates yawa abagwira bali mu ggwanga lino mu bukyamu ekisonyiwo okumala ebbanga lya myezi esatu nga bakomezebwawo. Abantu abasukka mu 10 bakomezeddwawo mu nteekateeka eno, wabula yaweddeko ku nkomerero y'omwezi oguwedde. Egambibwa nti bannayuganda bakyali bangi mu ggwanga lino, era ng'omuwabuzi w'omukulembeze w'eggwanga Haji Abe Kigozi wa Lusimbi abagumizza. Tetwamazedde okukola ekiwandiiko oba ebbaluwa esaba batukola eki, bayongeze batuweyo atlisita emyezi emirala esatu bannayuganda baffe basobole okuba nga beeyongera okwewandiisa, era nga neyo fine ya $5 ku nnaku nga tebagikoze eki babe nga tebagisasula kuba ezo sente nyingi, nga baba bamazeeyo emyezi omwaka oyinza so sente ezo ziba nyingi. Walusimbi agamba nti enteekateeka eno teyasooka kwettanirwa bannayuganda nga bakyalimu okutya nti kayinza okuba akatego akagendereddwamu okubakwata nga bwe batandikidde okujjumbira ennyo ate nga obudde bugenze. Kibadde kyakafunamu ebbugumu bannayuganda abamu okumanya nti ayagala kituufu tebabayita kubakolera kakodyo okubasiba kubateeka mu makomera nga kagawadde bakamu bakakitegeera ate ennaku neziggwayo. So olwedde twamazedde okukola ekiwandiiko. Singa ebbanga eribeera mu ggwanga lino liggwako, omuntu atanzibwa $5 buli lunaku lwamala mu ggwanga lino, era kyazuulibwa nti bannayuganda baali bangi mu makomera g'eno abaali balindirira okuliwa n'okukola ebibonerezo. Bannayuganda abasukka omutwalo be bali mu mawanga ga Buwarabu, wabula nga gavumenti ya Uganda erina endagaano n'eggwanga lya Saudi Arabia yokka ate ng'eggwako nga 28 December omwaka guno. Walusimbi agamba nti baliko enkyukakyuka ez'omugundu eziwa abakozi okuva mu ggwanga lyattu eddembe n'ebirala ze basimbyeko amannyo. Era tula bufuluko okulaba nti endagaano eyo tubaako kuba mulenge twagala okujjamu bye tulaba nti tebigenda bulungi olwoludda lwaffe na Uganda n'abantu baffe, era nga n'ebirala bye twagala okuba nga tuwongeramu tetumanyi nti bijja kukuuma abaana baffe babe nga bakolera mu mbeera ennungi, mulimu nga amasimu ago ge babajjako, mulimu nga essente twagala okuba nga zongerezebwako, twagala n'ebirala byonna tyoliwo aba alwadde insurance nga naye omweri omwana agenye nga alina insurance. Oluvannyuma lw'endagaano eno, gavumenti yakubakana n'endagaano z'amawanga amalala ag'Abawarabu okwongera enkolagana yaago. Binakwata ku ndagaano ezo ngeri ya UAE, eya Qatar, eya Omani, Jordani, Kuwait, eyo mu Middle East yonna, emirimu kati gyegiri mingi egy'enjawulo mu sijja lwa meedi bokka. Egy'emirimu emirala egyo nyennyini kati yetwagala okubanga nakyo tukikwata kubanga amawanga mangi gyegali. Abantu balowooza nti Uganda ffe tusindika abaana baffe ebwe batya, naye bwogenda mu Buwarabu oja kusanga Abamerika nga bangi.